Jako akawuwo. Oluvannyuma lw'ekiseera nga tebasisinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni wamu ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II, olunaku olwaleero basisinkanye era ng'ensisinkano eno etakkiriziddwa mu bannamawulire ebadde ku State Lodge esangibwa e Nakasero. Okubategeeza nti olweggulo lwaleero Ssaabasajja Kabaka awubyeko olubu lw'ekigere mu maka g'obwa pulezidenti ag'e Nakasero. Era yaniriziddwa President Yoweri Museveni. Emboozi nayo ne baginyumya. Na munsi obugenyi buno abubaddeko n'abantu abalabana okubadde Kamalabyonna wa Buganda oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, Omulangira David Kintu Wasajja n'Omutaka Namwama. Nga bwe mumanyi, abakulembeze tebabulwako nsonga nkulu zebeegeyamu. Era emirundi mingi bwaba wabaddewo ensonga abakulembeze ne beegeyamu, ensonga ezo zitambula mu kkubo eriganyula buli ludda. Okusinziira ku nsonda ennekusifu, abakulu bombiriri bakubaganyizza ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo n'okusingira ddala ez'ebyenkulaakulana wakati wa gavumenti eya wakati ate ne gavumenti y'Obwakabaka bwa Buganda. Awo nno ebintu bingi bye banyumizza eby'omugaso eri Obwakabaka bwa Buganda ate n'eri Uganda. Ssaabasajja abadde n'Omulangira Wassajja, abadde n'Omutaka Namwama, nange mbaddeyo. Ne tulowooza nti mawulire gano gabatuuseeko ate nammwe mugabulire Obuganda n'ensi yonna bategeere nti nno obugenyi buno obubaddewo olwaleero. Guno si gwe mulundi ogusoose beeno okusisinkana Pulezidenti Museveni, ng'ensisinkano ebadde yakasembayo yaliwo mu mwaka gwa 2019 Pulezidenti Museveni bwe yakyalirako Nnamunswa mu lubiri lwe lw'ebbanda, era ng'ensonga ze boogeddeko olwaleero si z'ezokka ez'ekyama kubanga ne mu nsisinkano ey'omulundi ogwo ebyayogerwako n'okutuusa kati mpozi nga biri mu nkola. Ndi Sara Nandaula, kwa ABS TV, Jaka Kawuo.